Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbaniriza abalabe balungi abekumidde ku GTV nembebaza ejo n'emirimu gyemuteekayo amaanyi okubeera nti mukola bingi nnyo. Program Ramadan special yezo okubeera ng'esolovinga. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti atuwadde obulamu, atuwadde obusobozi, ate era obutuula waniino okubeera nga tubaweereza si busobozi bwaffe okujjako Allah bw'atuwa ekitekese tulaire tujja kubeera wano ate tukolewe tuti naawe nakireka nti ojja kutuulawo obe nenti naawe wekkaanya era owulirize. Wabula mbajjukiza nti program eno Ramadan special ebeerawo okuva saa 10 okutuuka ku saa 10 ez'olweggulo, ate era nebeerawo ku saa 11 okutuuka saa 12. Neneebaza mwenna abalaba program eno, mbebaza abafaayo munteekayo amaanyi mugamba nja kubeera nti ndaba program eno. Wabula mbajjukiza nti program eno tukoola bonna abajja abasobola nti mujje mulange naffe naddala nnyo 07514 0538 mukube essimu mu messaging mujje mubeere musponsoringe program eno administration network okubeera nti muteeseganya nayo ate tubeere nga tweyongera biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Gwena owulya ekyowulya kyosobodde mweyembeera ogamba nti nze omuwali mugundi muwagidde tujja kubeera tusa obubaka biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Ndine Sheikh Choobe Ibrahim nabagamba ono omusomesa wange ate era akomyewo tubeere nga twongera okubeera tujjukanya ku mwezi omutukuvu ogwa Ramadhan. Mwebale kusiiba katugende wa Sheikh ate atubuzeeko ate era tumanye Ramadhan byemutwala nebutya mwatambula biidhnillah. Sheikh tukwaniriza. Barakallahu fiik. Jazakumullahu khair. Buuza kubalabi abalungi abatulaba abalungi bagi TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Era namwe ntuusa okwebaza eri abasiraamu abalaba TV bibagiraba era baŋŋambye nti program bagirabye ne basanyuka kitegeeza TV bagiraba newankubadde ate ffe abagibeera kale tetutera kufuna kadde ate kagiraba atuwa obudde Allah subhanahu wa ta'ala, naye nga abantu TV bagiraba era baganyulwa. Tusaba Allah TV Allah agitumbule ebeere ng'ebuna eggwanga lyonna, ebeere ng'etuuka buli wonna omusana n'ekiro bwe bituuka. ayongere netugazisa ebiwawaatiro tube national ate tujidde worldwide international inshallah. Naam, bigambo bingi tetujja kubeera ntuyogera bingi, naye omu ku bazzukulu yabaddeko ng'akwekkaanya n'angamba oyo jjajja wange omuyita Abdulrahman abeereyo nabbingo ngamba oyo jjajja wange. Tubebaza nebaza munnange Sendagala Badiru, nebaza Hajati Mariam Nabadda, bebaza okubeera nti babeerako nga bekkanya GTV. Muzzukulu naye yagambye jjajja wange Abdulrahman omumanyi awangalya nabbingo eyo biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Akkiriza seeka ate bwe twakoma omulundi guli bwe twatutandikira olunaku olwaleero twongere okubeera nga tutaba ku mwezi guno ogwa Ramadan inshallah. Alhamdulillah dhil fadli wal in'am wal judi wal ihsan anzala al-Qur'ana fi shahri Ramadan hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الملك القدوس السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير الأنام صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا على الدوام. تبني ملوكتين إذا الله سبحانه وتعالى لوكم السبا السوكسات لني من بيوم بك محمد صلى الله عليه وسلم تجين أما سوكا تجو كانيا يكواتكنا كسيبا nga tutunuulira emigaso n'ebyokuyiga n'amateeka agali mu aya z'okusiiba era nga okwejjukanya akafo okwayita kwatunuulira aya ye183 mu Qur'an esangibwa mu suratu Baqara egamba nti ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
abange mwabakkiriza mulaalikibwa okusiiba mulaalikibwa okusiiba kufuusa etteeka gye muli kama kutiba ala alladhina min qablikum nga bwe kwalaalikibwa eri abo ababasooka laallakum tattaqun mubeeremu abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Mulundi gwaffe ogwayita twalaba lwaki Allah subhanahu wa ta'ala atukowoola naga nti ya ayuha alladhina amanu. Okowoola okwo kulina amakulu ki era kulimu buzito ki eri oyo abakowoolebwa. Netutunuulira tujja kuddayo mabega netulaba ekigambo ekikutiba alaikum siyam mulaalikibwako okusiiba. Netulaba nti okusiiba tteeka era netulaba lwaki Allah subhanahu wa ta'ala okusiiba yakufuula tteeka oba netulaba ebirungi ebiri mu kusiiba era netulaba nti ibaada nkulu nnyo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala era ekiraga obukulu bwayo Allah yagizza gyali bigambo by'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ebiri mu hadithi al-Qudusi nti illa sawm okujja kukola ki okusiiba fa innahu li kokuli gyendi nakwesigaliza wa ana ajizi bihi nze kukola ki nze kusasula. Era ntulaba nga abamanyi baffe balaga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala ibaada y'okusiiba yagijjamu naga nti yo eri gyendi okusiiba kwange so nga ate emirimu gyonna Allah subhanahu wa ta'ala gijje era yagitulaalikako tugikola ku lulwe tusuubira ow'empeera naye nga nti okusiiba kwange waana ajizi bihi nze nkusasula nga nti kulimu embeera bbiri. Embeera esooka omusiibi yeeziyiza ebyo ebiwoomerera omutima gwe byeyeetaaga ennyo eri omutima gwe n'omubiri gwe byatasobola kweziyiriza mu ibaada endala. Ibaada endala omuntu agenda okusaala agenda okutoola zaka naye tayinza ga nti sijja kulya mmere olunaku lwonna swala zange zisobole okukola ki okutuuka naye ebintu omuntu byawulira nga abyagala mu mutima gwe era byawulira nga abyagala mu mubiri gwe nga bimusanyusa n'abyeziyiza kakati ekyo nekiba nga kyawula ibaada y'okusiiba ku ibaada endala. Kale ekyokubiri okuba nti okusiiba kyama omuddu kyateekawo wakati we ne wakati wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tekyeyolekera eri bitonde kujjako kibeera wakati we wakati wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nekibeera nti ibaada eyo olw'okuba nti enniya yaayo oba okumalirira kwayo kubeera mu mutima gwa muntu. Omuntu toyinza kumanya kati nze siyinza kumanya oba wasiibye oba tewasiibye naye abantu bayinza okumanya nti tewasadde. Omukyala we asobola okumanya oba mwanyoko gy'osula oba ani asobola okumanya nti tewasadde abaali naawe naye atuuka okusiiba tayinza kumanya nti tewakoze ki. Ovaayo ng'olidde eddaaku otuukawo otuuse nogaa nti kantuke wetuuse nnyo kacaayi tewali era woddayo akuwa ebyokusiibuluka nga manyi nti wasiibye. Kale ibaada eyo Allah subhanahu wa ta'ala nabanga yagyeyawulira mu kugisasula empeera ezisukkuluma ku ibaadaati endala so nga nayo ate efuna empeera eza ibaada endala tiyo nekola ki nesukkulumako kubanga emirimu gyaffe gyetukola girina okusukkuluma gisukkuluma mu nsonga ttaano. Waliwo ensonga ezisukkulumya emirimu gisukkuluma mu nsonga mmeka? Ttaano. Ensonga esooka ye al-aamil omukozi engeri gyakolamu omulimu ayinza okusukkuluma mu mulimu ogwo okuba nti Allah amuwa empeera ezisusse ku z'abanne. Ikhlaasuhu okumalirira kwe mu ngeri y'okukola omulimu, imaanuhu obukkiriza bwe, kaifiyat ada amal engeri gyakolamu omulimu n'engeri gyafaayo ku mulimu. Waliwo omuntu nga agenda kusaala eswala ya dhuhur naye nga okumanya nti agenda kusaala amanya nga bakimye bategeera nti ogenda kusaala era watandika okufunira ebuuzo awo naye wabaawo ate omulala nga ye eswala ya dhuhur atandika ogirowoozaako
nga yamaze okusala subhi oba no zuhuri nagisalira natiko kwetegeka ene ewuzu gyenfuna bwana atambula ewuzu gyenfuna ya zuhuri kakati oyo tafaanagana n'oli kakati notudda ku mbeera ey'okubiri mu bufunze al-amal omulimu ogukolebwa al-amil tumulabi nti omuntu akola omulimu asobola okusukka omuntu agoberera enkola mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam omulimu asukka ku oyo akola obukozi katuli mu kusiiba olwaleero naye abantu ye alowooza nti okusiiba kulimu ebyokweyiyiza ye anaasiba nga bwayagala anaasiibuluka nga bwayagala adhikaari zawulira nti zayagala okuleeta yezaleeta okiwulira naye nga bwogenda okutunula mu kusiiba kwa mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam olina byotasangayo ng'abantu babiyingizaamu byakutendereza Allah subhanahu wa ta'ala niyo mubaka teyabikola ki teyabikola kakati omuntu asobola okusukkuluma naaba nga afuna ebirungi ebisinga ku by'omulala ensonga ey'okubiri al-amal omulimo omuntu gwakola emirimu gyaffe gye tukola gya mirundi ebiri waliwo omulimo nga Allah subhanahu wa ta'ala yagusukkulumya nga okusiiba yaga illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi kujja okusiiba kwange nze nkukola ki nze nkusasula so nga okusiiba okwo oba okutwalidde wamu mu mirimu omuntu bw'akukola buli lunaku lwasiiba afuna empeera ya nnaku 10 lunaku lwosiiba bannabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagati man sama ramadan omuntu singa asiiba omwezi gwa ramadan thumma atba'ahu oluvannyuma n'agoberezaako 6 min shawwal ennaku 6 mwezi gwa shawwal aweebwa empeera za muntu asiibye mwaka mulamba ekitegeeza nti olunaku buli lunaku lubala nnaku mmeka 10 ekitegeeza so nga ate n'amala n'agamba nti ate wasawumu li okusiiba kwange ate alina empeera ezeyawulidde zayongera omuntu mu kusiiba kwe ng'ekyo kidde eri obumalirivu bw'omuntu bw'alina n'engeri gyatuukirizaamu omulimu nebyagoberezaako ebyo bikwatagana n'enjigiriza omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam newabaawo ate omulimu nga gwo omulimu omuntu bwagukola afuna empeera singa omulimu ogwo gwakoze nga gugasa abantu tegukoma ku ye nga bunabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agati idha mata al-insan inqata amaluhu omuddu bwava mu bulamu obwensi emirimu gye yeekolera nga ye gizingwako oba gikutukawo naaba nga tiwakyali wagimukolera agati illa min thalathi asigala agobolela mu mirimu emeka esatu sadaqatan jariya saddaaka ekulukuta eyo asigala afunamu ilmu yuntafa'u bihi ilmu eyeegasibwa nayo era abantu baga nti teriyo mulimu gufuna gulimu mpeera nga ilmu okiwulira kubanga sadaqatan jariya esobola okukola ki okugwawo waladun salih omwana omulongoofu kyekyokusobola okuvaawo naye ilmu nafi ilmu enegasa yeesigala ekola ki etambula eno gyetuli mukolesa eno irimu ogiraba nze nvaawo naawe noovaawo naye nga buli ssaawa bateekako irimu eyo negenda ebyasa n'ebiki n'ebyasa ng'osigala kufuna bayinza n'okubaako kibeebuuza ne bateekamu wali mu intaneti agenda okulaba sekakyo bayingirawo n'ayogera ku nsonga okiwulira n'osigala ng'ofuna kati eyo ensonga yakubiri mu nsonga eviirako okubeera nti emirimu gyongezebwamu empeera ensonga eyokusatu zamanul amal ekiseera kyokoleramu omulimu tugambye ensonga 5 ezongezesa guvudde wano ku kigamba nti illa sawm fa innahu li Allah wagambye nti ekisiibo kyange wa ana ajzi bihi nze nkikola ki nsasula nenjagala nyongere okugattako nti waliyo ensonga eziviirako okuba nti omulimu gwongezebwamu empeera ezisukkuluma ku 10 oli naafuna olusanvu naafuna empeera ezitakola ki ezitamanyiddwa nga Allah baga nti innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighayri hisab Allah asasula abagumiikiriza empeera yaabwe nga tabakoze eki tababaliridde si 10 si 7 si ki tabaliridde naye ekyo kidde eri ensonga mmeka ensonga esooka al-amil omukozi ensonga eyokubiri al-amal
omulimu ensonga eyokusatu zamanul amal ekiseera mutukoledde omulimu ekiseera kati kino ekiseera ekya Ramadan emirimu gyongezebwa ne gisukkuluma ku madaala gaagyo oluusi ejja sunna ne gyenkanankana n'ejja faradha mu kusasula nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agati al-umratu fi Ramadan umra ekolebwa mu Ramadan taadilu hijja yenkanankana ne hijja era abantu abagenza okukola umra mu Ramadan nalabye olwayo bajumbidde nnyo umra ya Ramadan bajumbidde nnyo okugenda okukola umra mu mwezi guno gwa Ramadan umra ekolebwa mu Ramadan yenkanankana ne hijja lwaki abantu abamu bettanira nnyo umra okusinga hijja kubanga kwegamba umra yo ekolebwa buli budde bwonna akaseera konna asobola okubeera nga akikola ate ennaku zino n'ebisale ebya hijja bya wagguluko ku bisale bya umra ekirala nti abantu Allah subhanahu wa ta'ala abazizzaamu obulamu bw'eddiini ne bamanya omugaso gwa umra kubanga oli abavubuka sente zaabwe bazitwalanga Bangkok bazitwalanga wa China tugendeko Bungereza tugendeko wa naye alhamdulillah kati alowooza akagendema al-amal omulimu muntu gwakola gwongeza embeera ensonga ey'okuna zamanul amal nga tunagivaako nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam muno mwezi gwa Ramadan yatugamba nti mulimu layla gant fihi layla khairu min alf shahr mulimu ekiro nga kisinga emyezi 1,000 man hurima khairuha fakad hurim abamiddwa ebirungi byakyo abamiddwa ekirungi ekyo kyankizo nti bw'okikoleramu omulimu gumu oba mutono gutya oba munene gutya olabanga mutono naye ekiseera ky'ogukoleddemu okoledde mu kaseera ka kiro niye ogenda kuweebwa empeera ya muntu agukoze emyaka 83 edduwa ebeeremu nti Allah akukkirize okuba nti okutta 10,000 n'oluwaayo ogenda kulusasula kuluwaamu empeera ya muntu yaluwaayo emyezi 10,000 gy'emyaka 83 n'emyezi 6 ekiro bwe kiyingira ekyo n'osaliramu magharibi n'osaliramu isha n'osaliramu salatul layl n'osaddaakiramu ogenda kubiweebwa empeera ya muntu yabikola emyezi 10 kitegeeza nti tuyinza okubeera nga ffenna bali ku nsinga ekiro ekyo twali tukiteebyeko waabwe kibanga kirimu magharibi kirimu isha kitegeeza Allah bawadde obuwangazi omu yali ateebye ku kiro ekyo naye jase tumanyi budde bwakyo wabula omuntu kati muno mu Ramadan aseeyo ebirowoozo afeeyo era ennaku 10 ezisembayo muntu asaanidde kwebaka era tokirinda ng'abedda bwe bakirindanga nti waliwo ekiwunoomu ekyayitanga oluusi akirinda nga kyayise naye bagambanga nti ekibunoomu kyayitanga embeera muzeeyi wange yanyumiza yaga nti ekimunyenye ekyo bwe kyayitanga ng'ebintu byonna bibwama emiti gibwama kati nayagala omubuuza nti amayumba gano ge bazimba gakolanga tegalemeragayo kati naye baali baagazisa bwe bawangaalamu n'omulembe ogwo ebiseera bawangala kiro kya Laylatul Qadr weekiri Sheikh Ibn Baz rahimahullah yagamba nti omuntu ajjumbira ennaku 10 erisembayo n'abanga yeewaddeyo ennaku ezo atunule asinzemu Allah subhanahu wa ta'ala la shak tewali kubuusabuusa yudriku Laylatul Qadr asisinkana afuna ekiro kyaki kya Laylatul Qadr kubanga tekiri mu 10 erisooka tekiri mu 10 eryokubiri kiri mu 10 eryokusatu ate era kiri mu nnaku ez'ensusuba naye ziyinza okulema okubaza bwoga nti nja kubalamu Lwabiri mu lumu oyinza okusingana nga Ramadan bwe twali tutandika okusiiba nga twali tulowooza nti ya 29 neeba yameka yasatu neba yasa kubanga ffe tetuvunaanyizibwa singa omwezi tegulabise olunaku oluyise tetuluvunaanyizibwa
tulwanye nti yasatu kumbe yali yabiri mmeka mu mwenda nga twali tulina okusiiba olunaku lwe twalya niye omwezi ne gutakola tutagulaba kakati gw'otandika okusiiba ng'eno waliyo ekiro ekyasooka kati ogenda okwejjuukiriza nga bw'oba opimye nti nja kubeera 23 21 23 25 nga wano lwoyita 22 lwoyita olwabiri lwoyita olwabiri mu olumu nga lwabiri mu bbiri lwoyita olwabiri mu bbiri zonna ziba zikyuse kati gwe kirinde mu nnaku kati kirungi nnyo kale agayadde otandike ku lw'19 olwoyita olw'19 etandikirawo amaanyi go otandikirawo paka ennaku 10 obeere ng'ofuna okukwata akaseera ako akalimu okubeera nti emirimu gikola gikubisibwamu then ekyokuna tukimaze ekyokuna makanul amal ekifo mwokolera omulimu ebifo byonna bitusinza Allah subhanahu wa ta'ala si byebimu mu nsasula ngeri yo Allah subhanahu wa ta'ala gyasasula bw'otusaala eswala ng'ogisaalira ewaka ng'omusajja ofuna empeera za muntu asadde eswala empeera 10 naye bw'ogisaalira mu jamaa ofuna empeera za 27 kegamba mu masjidi eswala yesukkulumako ng'ogisaalidde mu jamaa esukkulumako ng'ogisadde wekka funa amadaala mangi so nga wali ofuna amadaala matono ekyokubiri emizikiti gyaffe gyonna egya Uganda egy'omu Amerika egyawa gyonna gyenkanaakana naye ate emizikiti esatu mu nsi yonna gisukkuluma Masjidul Aqsa bw'osaalirayo eswala ezitowa eswala 5 Jerusalem eri Palestine Israeli gye bamanyi kati bw'osaalirayo eswala gyeyatwala yeddiza gye yawamba wali baganda baffe abatulugunyizibwa bw'osaalirayo eswala emu ofuna eswala 5 Masjid Nabawi eswala bw'osaalira muzikiti gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam Madina oyina eswala 10 kati lweteebereza nti omaze ennaku mmeka 3 ng'osaalirayo eswalazo oyina eswalazo 13 zisukka ogambye 10 tubaziswala emwe kati oli akubise oli akola eki akubise bw'osaalira eswala e Makka Masjid al-Haram oba mu hududu za Makka mu nsalo z'e Makka abanga Sheikh Fawzan rahimahullah yayanguyiriza ku bantu naga nti muntu kwegamba tuwettanira kuba nti ogenda bugenzi wali ku Kaaba omuzikiti gwonna oguli munda w'ensalo kubanga Makka erina ensalo Allah zeyateekawo obuyinja buli 100 mu 10 bamubuna bulabika bagenda babudde marketinga bagenda oteekawo kiraga nti waliwo akayinja naye obuyinja obwo bayimamu bwe tutwala e Makka njala kutegeeza tulambula netulaga ensalo zikoma era ne bakugamba akayinja okalaba nga kali wano kano ke kayinja kano eno munda waako bw'osaalira muzikiti gwonna wano eswala 10,000 wakadde emabega oba ofulumye hududul haram naye nga Makka omulala Makka waliwo area Allah subhanahu wa ta'ala yagikola ki yagidemarcatinga yagikolako olukomera kati munda w'olukomera lw'ekibuga ekyo Makka bw'osaaliramu eswala mu muzikiti gwonna bw'osaaliddemu eswala yezitowa 10,000 Aqsa 5 Nabawi 10 swala emu sunna wa faradha kyonna tuzze eno 10,000 kwegamba eyo nkizo ya kifo abasajja batufunako embeera abo then kakati niwajja ensonga ey'okutaano yembeera omuntu mwakolera omulimu oluusi tukola ibada atugikolera mu mbeera nga ya ddembe kati wano waffe tusaala mu ddembe
naye osinganayo abantu nga okusaala kuzito tebamukkiriza nakusaala kulabirako kuba musanvu era alina okwekweka n'okusala amagezi kati ye ojali nga omulimu ogwo ogumuzitoobera ayina empeera ezisukkulumye ku zaffe afuna empeera nyingi nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu yagamba ku basahaba nti waliyo yati ala nnasi aqwam abasiraamu ekiseera kigenda kutuuka ku bantu b'omulembe gwange alqabidu ala diinihi nga yeekutte ku ddiini ye alqabidu ala aljamr ng'alinga akutte eryanda mu ngalo olw'ekiseera obuzibu bwakyo obukalubirizibwa obunaabeerawo n'engeri n'obunkenke ayeekutte ku ddiini okugissa mu nkola okuginywererako ng'alinga akutte eddiinja. Waliyo abantu otwogera bwe tuli ayinza obutakitegeera bulungi naye waliyo abantu abeera mu kusinza obusiraamu bwabwe ayinza okuba muzesa ate nga tebakkiriza mu busiraamu nga alina kubuzaabuza ayiye bw'asaala ote bw'ayimiriza eswala ayiye bw'asoma ku Qur'ani bali baleme kumutegeera ate nga talina kyakukola kubanga embeera temukkiriza. Mu China mu biseera bya covid nga natera okutuuka bakwata abasiraamu nga babakwata nga babalanga busiraamu bwabwe ne babatta ne bakola ki babalanga busiraamu bwabwe. Burma Obama batematema abasiraamu nga balambuga busiraamu bwabwe n'ebirala bingi okulembera omukyalo oli erinnya ndyerabidde akaseera kaali kazibu nnyo ne balaga nga babatemyetemye newekolaki kakati nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti akaseera ako kajja kujja ku basiraamu alqabidu ala diinihi eyeekutte ku ddiini ye alqabidu ala aljamr ng'alinga akutte eryanda nakati laamili fiihi omuntu anywerera ku ddiini yo ogikolerako ajiru 50 ayina empeera z'abantu 50 ali mu bugumi ayina empeera z'abantu 50 basahaba kubanga bo baagala nnyo empeera era baagala okufuna ebirungi wali akafuna ku mirimu baamubuuza nti ya rasulallah minna aw minhum 50 abo nga bageraageranyizibwa mu ffe oba mu bo nabbi n'abagamba nti bal minkum empeera 50 ezeera z'abasajja 50 mummwe mwe muli Abubakari Umaru Uthman Abu Huraira mummwe kakati ezo embeera 5 ziviirako ku bantu emulimo gwongerwa amadaala. Ibaada y'okusiiba tesaanye etwalibwe nga ibaada ey'omuzannyo. Ibaada omuntu gy'akola n'afuna empeera ezisukkulumye. Lwaki? Ibaada ekyama kyayo kiri wakati w'omuntu ne Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri, ibaada yeetaagisa obugumiikiriza muyo busukka obugumiikiriza ibaada endala. Nolwekyo ensonga ezo twagadde tuzongereko olw'ensonga nti ziyinza okuba teziri ku nnyonnyola ya aya naye ate ziri mu ebyo byetufuna mu aya sekakkiriza katono nnyo abakyatwekkaanya n'ababadde balinako bebafuna nkimanyi bigambi bawomedde naye mukkirize tugendagendako mu kuwumulamu katono ate tubeere nga tukomawo twongerezaawo wennyini we tukomye biidhini subhanahu wa ta'ala. Nkwebaza gwe nakkiriza ate noyongera okubeera nti weegumira ku GTV. Omalusinkayi ge gange ate ndi wamu ne Sheikh Ibrahim Chobe okubeera nti tukutuusaako puroguramu olunaku olwayo, puroguramu Ramadan special, puroguramu yetuyigiramu bingi mu mwezi omutukuvu gwa Ramadan. Wabula mbajjukiza mwenna abali eyo mujje muwagire GTV ne puroguramu zaayo. Ffe ng'abasiraamu ffe tusobola okubeera nga twewagira, tusobola okubeera sponsoringa. Abalala baneegombera awo bagamba nti abasajja bakoze bwe bati naffe batubateekemu ekintu naye nga ffe tukulembeddemu. Mbajjukiza nti program Ramadan special ebeerawo buli lunaku
sawa 10 okutuuka 11 ez'olweggulo ate nebeerawo ku saa 11 ebeerawo ku saa 10 okutuuka 11 ez'olweggulo ate nebeerawo ku saa 11 okutuuka 12 ez'okumakya. So paka mwezi gwa Ramadhan insha Allah gunaggwerako nga tulina byetwejjukanyako, tulina byetuyize wadde abamu tukimanyi nti munnange gwe gubeera omulundi gwabwe ogusembayo gwabeerako omwezi gwa Ramadhan era wonooviirako olina kyoyinza ku busiraamu. Namukkirize nzire ewa Sheikh Kyobe ate twongere okubeera nti twejjukanya. Aseeka nina akamu kubawuliriza kebabadde kabasiibwa nga bagamba bwe mbeera nga nina we nkolera twali twogera akagambo k'okusiibula buli atali musiraamu najja nampa ekyokulya ate nga yasooka n'okumva ojja kusiibulukira ku kino ng'agamba nti akitwala oba takitwala. Ojja kusiibulukira ku kino oba enaleeta omuyembe n'aleeta kale n'amaizi ngira nti ojja kusiibulukira ku kino akitwala takitwala. Okay, kirimu embeera bbiri. Kyo ekyokukitwala kiriiko buzibu naye ekyokukisiibulukirako kyekirina obuzibu kubanga ayinza okuba nga kyamuleetedde nga tekivudde mu makubo malungi naye oluusi eshariya tetera nnyo kulingiriza olyakireesa kijeewa kubanga omuntu n'atali musiraamu asobola okulondoola amakubo gaafunamu ebyenfunaye naye akitwale naye nga yamukubiriza nti gwe kati okumpa nensiibulufu nga tofunamu ekisooka oli amuwadde maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ayinza obutafunamu oba afunamu nokunsi kubanga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasanatahu Allah tali azamanya mukkiriza mulimu omulungi gwakoze wa inna almu'mina idha amila amalan lillah ate omukkiriza bw'akola omulimu gwonna ku lwa Allah akufunamu emirundi ebiri yut'amu biha fi dunya Allah amugabirira nagwo kuno ku nsi wa yujza biha fi al-akhirah ate n'amusasula embeera ku nkomerero afuna emirundi embeka ebiri. Naga amma al-kafir naye omuntu awakanya amateeka ga Allah wal mushrik n'agatta ku Allah n'ekintu ekirala idha amila amalan lillah bw'akolayo omulimu ku lwa Allah alina esente ze naga abasiraamu bannange abasiraamu bange ab'ekyalo kyange Ramadhan eno mbasiibulidde ku lwa Katonda nga MP siwa milla yaffe naye ng'atusiibuludde era nga tuli emmere esinga omusiraamu gye yalituwadde kwa MP bangi abagezaako najja basiraamu nagawaate obusawo n'ennyama mugikime neidi mukolebwe muti era guno omulimu ogukola ku lwa Katonda nange kyendikola ki kyendifunamu wa Katonda nti nakola ki naliisa abasiraamu fa innahu yut'amu biha fi dunya agabirirwa nagwo omulimu ogwo kuno ku nsi wayujza biha fi al-akhirah manya amma idha afdala al-akhirah bwalituka ku nkomerero tagenda kuweebwayo mpeere muyingiza jjana bikomyewa fetweyongere n'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti kama kutiba ala alladhina min qablikum mulaalikibwako kusiiba nga bwe kwalaalikibwa kwaba abakola ki abatusooka ebinja ebyasooka nabyo byalaalikibwako ibaada y'okusiiba simpya era n'abakuraishi baalinga basiiba era basiibanga olunaku lwa Ashura baalusiibanga n'abayahudi nabbi sallallahu alaihi wasallam Madina basiibanga era Ibn Ashur yali annyonnyola amakulu ga Siyaam yagamba nti okusiiba kuno kumanyiddwa kyekutegeeza ekiri mu bwongo bw'omuntu maana dhihini makulu mu bwongo bw'omuntu emusaaku anil akli washurb kweziiza kulya nakola ekyo sikuki sikupya kama kutiba ala alladhina min qablikum nga bwe mwalaalikibwa kwabo abakola kyabasooka eno kama kutiba kama tashbih ya kufaananya nti okusiba omulimu gwe tuliko kati
na wali abakola ki abakola omulimu mupya kuffe abakajja naye bali ebemulaga naye bulina bekufaanana kusiiba kwaffe bulina bekufaanana no tashbihi erina tebuna erina byerazaako okiwulira tebuna erina byerazaako ekisooka kyerazaako eraga mu kulaalikibwa ti omulimu guno ogw'okusiiba gwateeka gye tuli nga bwe guli ogw'etteeka eri abaki nga bwe gwali ogw'etteeka eri abakulembera ekyo kimu ekyokubiri okulaga nti omulimu guno nga bwe tugukola mu Ramadan mwezi gwa Ramadan era wali abagukola mu mwezi gwa Ramadan Ibn Umar radiyallahu anhu alipotinga ebigambo kuva ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti abayahudi n'abanaswara Allah yabalaalikako omwezi mulamba ogw'okusiiba nga bwe gwagutukoze eki gwagutulaaliseeko kakati tashbihu ejja mu kufaanana ekisooka mu kuba nti omwezi gwateeka gye tuli nga bwe gwali ogw'etteeka eri abatukola ki ekyokubiri mu kufaanana nti ekiseera kyetusiibiramu mwezi gwa Ramadan kiseera abatusooka bakola ki nabo basiibirangamu kyekiseera kyekimu mwezi gwa mwenda ogwaffe naye ate ensiiba eyawukana n'amateeka nga bwe gakola ki engeri gye basiibangamu eyawukana naffe era bawulama baffe baleeta ensiiba 3 ensiiba za mirundi 3 ensiiba esooka sahaba yitibwa Muadh ibn Jabal ne Ibn Abbas bazongerako mu bigambo bye twejja kugira olw'obudde nga bagamba nti okuva ku Nuh alayhi salam okutuusa Allah lyalaalika okusiiba baalimu basiiba ennaku 3 buli mwezi ab'omulembe gwa Nuh era n'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazisiibanga ng'ayongerezaako okusiiba olunaku lwa Ashura kubanga olwa Ashura nga tunnaba kusiiba Ramadan olwa Ashura lwali lwatteeka okuba nti lusiibibwa before okutuwa Ramadan omwezi gwa Ramadan okusiiba okwetteeka nga tunnafuna mwezi gwa Ramadan twasooka kusiiba olunaku lwa Ashura olunaku lwa Ashura abantu ba Musa balusiiba era maama waffe Aisha agamba nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuuka e Madina yasiŋŋaana abantu basiiba olunaku olwa Ashura olwa Ashura lunaku olw'ekkumi mwezi gwa Muharram n'ababuuza lwaki mulusiiba ne bamugamba nti olunaku Allah subhanahu wa ta'ala lyataasizaako nabbi we ayitibwa Musa olunaku lwa Ashura أنا أحق بصومه منكم وما أنا أحق به بموسى منكم زين سينغو كبيرا عن نوفنازوا إلى موسى فصامه وأمر بصومه نارسيبا إلى نارجل الكوليتي بسيتو حتى رمضان ويجا okusiiba kwa Ashura nekufuuka kwa sunna nekugibwako obwetteeka kufuuka kwa kyeyagalire Ramadan nafuuka abateeka kati naye nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasiibanga ennaku 3 buli mwezi n'ayongerezaako okusiiba kwa Ashura ensiiba ey'okubiri yensiiba eyo Allah subhanahu wa ta'ala jayogerako kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum eyokusiiba omwezi ogwa Ramadan ti Allah yagiraalika kubakola ki kubasooka abayahudi nabo basiibanga omwezi gwa Ramadan era nga bwe tunaalaba tugenda kukola ebigambo bya Imam Qurtubi ng'alaga nti ennaku ezatulaalikibwako era zezaalaalikibwa ku ahlul kitaabu ekigambo ekyokusatu nti ate waliwo ensiiba endala abayahudi gye basiibanga nga basiiba olunaku lulamba okuva basiiba ne batuuka ekiro era ne basiibuluka kiro budde ki okuva ku makya mambi lwesala okuva ekiro bayidde ekyeggulu bamala era okusiiba okwo kwalabikako mu ntandikwa y'okusiiba omwezi gwa Ramadan entandikwa y'okusiiba omwezi gwa Ramadan ng'oli bwayamalanga okusaala isha n'alya ekyeggulu oba yalyanga ekyeggulu n'asaala isha nga taddayo kukola ki
taddayo kulya okutuusa ate ekiro ekiddako tubalenga ku magalibyawo oba ku magali paka enjuba lyo nekola ki yali ensiiba y'abali wakati abo temulidda era ekyawula n'okusiiba kwaffe nga bw'oyogedde ku ddaako nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasulu ma baina siyami enjawulo eri wakati w'okusiiba kwaffe n'okusiiba kwa ahlul kitab aklatu sahur kulya ddala era bwekiri kubanga naye kati basiiba bakoma 12 naye era ku kyoggulo kwe bakoma ate n'ensiiba yaabwe nga bwe tugambye tefaanagana n'asiiba yaffe naye obwetteeka bw'okusiiba bwokwatagana nti okusiiba okubeera nti kwateeka kwatulalikibwako okusiiba Ramadan nga tteeka nga bwe kyali etteeka ku baatukola ki ku baatusookawo ekyokubiri nibikwatagana mu biseera nti mwezi gwa Ramadan Allah mweyatulalikira okusiiba ebibiina biri ebyasooka nabo yabalalika okusiiba mu mwezi gwa Ramadan wabula ensiiba naye banga ekola ki Sheikh Muhammad Abdurrahman Nasir Saadi bwe yali nga annyonnyola kama kutiba ala alladhina min qablikum yagamba nti yukhbiru jalla jalaaluhu bima manna bihi ala ibadihi Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira ekyengera kyeyassa ku baddu be akibabunduggulira bi annahu farada alayhim siyam yabalaalikako okusiiba kama faradahu ala al-umami as-sabiqa nga bwe yakulalika ku ebyakola ki ebyasooka liannahu min ash-shara'i wal-awamiri allati hiya maslahatun lil-khalq fi kulli zaman kubanga okusiiba kuli mu biragiro era kuli mu mateeka kuli mu mirimu allati hiya maslaha egirimu emigaso lil-khalqi ejidde eri ebitonde fi kulli zamani buli kiseera buli mulembe mu kusiiba amakulu nti tewaliyo mulembe tastagni okusobola okubeera nga gwesamba gwegaggasiza okusiiba olw'emigaso egikola ki basobola okugagasa okukuleka tujja kusiiba olw'ebirungi ebikola ki ebikulimu era hatta newankubadde abatayina ddiini eva wa Allah subhanahu wa ta'ala nabo bakolanga ki basiibanga bateekawo engeri okusiiba olw'emigaso kuzza egamba omuntu abadde omutima ogubadde gukakanyadde omutima gukola ki gudda gukomawo awo tunaalaba mu bigendererwa biri mu kusiiba n'agamba nti wafiihi tanshitu lihadhihi l-umma mu Allah okutugamba nti kama kutiba alaykum kama kutiba ala alladhina min qablikum mulimu okwongera amaanyi umma eno okubeera nti ejjumbira omulimu ogwo okusiiba kuno kwe kwongeramu amaanyi oba Allah okutugamba nti abaatusookawo mulimu okwongera amaanyi tuleme kuwaganyala tuleme kulowooza ti omulimu gwaffe ekyokubiri tukole tujjumbire okusinga abatusookawo tubeteekemu embeera y'okuvuganya bi annahu yambaghi lakum kinnyonnyodde bi annahu yambaghi lakum an tanafasu ghayrakum kitukakatako okuteekamu embeera y'okuvuganya abaatusooka fi takmil al-a'mal mu kukola emirimu mu bujjufu walmusara'a ila salih al-khisar n'okubeera ntwanguyiriza okubeera ntufuna embeera okukoleramu ebirungi ebinaatufuula abantu abalungi mu maaso ga Allah wa annahu laysa min al-umuri athaqila era okusiiba tekuli mu bintu ebizito ekwega nti si kuzito nti tujja kula kuzito omuntu bw'abanga akola omulimu nga tayina bw'alabirako tayina kudduwa tayina bwagoberera alaba ngaomulimu muki muzibu saate bwamulaba nti bw'ogamba omwana nimusome naffe twasoma onda wakubeera wani nange nasoma era omusomesa wange yegundi nasomera kusomera ogundi niyo mwana omuzi ogamba zuukuka saawa mwenda osome orivisinge gwa senior 4 oba senior 6 agamba okuzuuka tonzukusa mutulo waliyo abaasomanga n'okwebaka tebakola ki nga n'ebigere babiteeka mu mazzi n'atula n'akola ki n'asoma kati bw'omunnyonnyola nti waliyo ababiteeka mu mazzi
kimuwanguyira okuba nti omulimu guno akola ate naye bw'abanga alaba nawe akimugamba nga wasoma agamba nti kati nange nakubeera nga nsoma okubeera nga ntuuka ate onaŋŋamba kyobola nti omumanya ayitibwa ibn ashur mu tafsiri bwe yali annyonnyola kama kutiba ala alladhina min qablikum yaleeta maqasidu tashbih ebigendererwa by'okufaananya tashbihi okufaananya ndi mulaalikibwako okusiiba nga bwe kwalaalikibwa kwabo abakola abasookawo n'aleeta ebigendererwa by'okubaana nti Allah lwaki yafaananya okutulaalika n'akufaananya nga okusiiba naga nti nga bwe kwalaalika okubakola ki age ekisooka al-ihtimam bihadhihi al-ibada okubeera nga tufaayo eri ya ibada eyo y'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'okumanya nti ibada si yaffe ffekka waliwo abagikola ki abagitusookamu era mu ekyo Allah subhanahu wa ta'ala najjawo okwewaana kw'abayahudi kubanga abayahudi beewaanira nnyo ku mulimu singa bagweyawulidde nga bakola gokka era kibola nga baalumya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tebannaba kukyusa mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuzza kwolekera Kaaba yayolekeranga Baitul Maqdis bagati Baitul Maqdis yayolekeranga Masjid al-Aqsa Yerusalem nga gyayolekera nga bagamba nti agamba nti eddiini yaffe si ntuufu ate ayolekera gyetukola ki gyetwolekera ekigambo ekyo nekimukola ki nekimukosa okwolekera gye yali atunulanga basaala oba naffe kitutwaliramu kati ffe tekikyatwaliramu naye luli mukusooka nga tebannamugamba kyusa kati ekyendi kyokizeewa okizze ku Masjid al-Haram yalinga ayolekera Baitul Maqdis twagambye nti Baitul Maqdis ye nyumba eri muzikiti wali Masjid al-Aqsa Baitul Maqdis era Masjid al-Aqsa kati Baitul Maqdis era ye Masjid al-Aqsa eyina amanya gabonga nti Masjid al-Haram Baitul Atiq okiwulira naye nga bwatu byeyolekeranga kati paka lwekola ti naye nga bamuyeyereza era mu kusiiba kwa Ashura Nabbi sallallahu alaihi wasallam yayawukana ku Bayahudi naga nti bwenaaba ntuuse bwenabaerawo omwaka ogujja nja kusiiba olunaku olw'omwenda n'agitulekera nga nkola baleme kubeera nti beewaana nakyo naye nga kiraga okutufaananyiriza okuba nti Allah afaananya okusiiba naga nti nkubalaliseeko nga bwenakulalika kwabo abasooka tufeeyo okumanya nti ibada y'okusiiba nkulu ekyokubiri takhfifu ala almukallifiina bihi kukuwewulira kwabo abagikola ki abagiraalikibwa baleme kulowooza nti ekyose mu bo nti ibada yesoose mu bo ekyokusatu itharatu lahzaim fi tasaabuq bagamba okuzza amaanyi mu buvumu obw'okuvuganya okubongeramu amaanyi okuvuganya bamanye nti bali abasooka bakola naffe tutakole nga bali tujja kusemba kwegamba amaanyi bagakoleki bagongeremu awamu n'ekyo kyetukola ki kyetulina okumanya abalala abatuwulira kyebalina okumanya nti ate okusiiba kwabwe tekukyali validi olwaleero okwabali bagamba bwabaayo abalina engoberera enkola enkadde ng'eyabali abakola ki gyebali abakyalina enkola enkadde abali abakyali ku nkola ya Musa nga Musa bwe yasiibanga bagamba yasiibanga ennaku 40 ne Isa bwe yabigamba abakyali ku nkola eyo abali ku nkola eyo ate nga baavaawo okusiiba kwabwe kati tekuli valid simanyi valid oba kyeki oli updated oba valid kyekintu ekiriko tekuliiko valid kyekintu nga kati nga bwogamba nti expiry date weba valid kitegeeza tekinatuuka ku expiry kati kiri bali ku expiry bo ba expiring bya expiring bebakola bya expiring bebakola byakaddiizibwa dda tebikyakola
ewa Allah subhanahu wa ta'ala tebikyakola byakoma byomulembe gwabyo gwakola ki gwaggwa omulembe olwaleero anaatuuka n'okusiiba ne kumuweebwamu empeera omulembe guno gwe tuliko omulembe gwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam waman yabtaghi ghayra al-islami diina falan yuqbala minhu oyo yenna anaakola ekintu kyonna ekyokusinza Allah nga takijje ku musiraamu bwa Muhammadi omulembe guno gwe tuliko falan yuqbala minhu tekigenda kukkirizibwa wa huwa fil akhirati min al khasirin okomerera agenda kubeera mubakola ki bafaafagana kakati nga ndaba nti omuzigo guli mu kikebe gwa cowboy era bwe ngusiika gukola ki gusaanuuka naye oyinza otya okugamba nti omuzigo ogwo gwa bulabe gyendi ate nga gukola ekintu kyekimu na guli oga nti gukyali mulamu ekirimu nti guli balina ennaku ze bagukola ki ze bagupimira ennaku ezo zakola ki zaggwako era bazigwako kitegeeza guli expired bw'ogukozesa manya nti okozesa bwe kuba tugukosezza era tekitegeeza nti genda mu maaso n'okukola ki n'okukozesa naye atera ujja kukola ki ujja kukosa n'olwekyo omuzigo omulamu weeguli era guliko ennaku nti guva mu 2023 gugenda kutuuka 2023 gutuuka 2023 kozesa ogwo قال الإمام ابن كثير رحمه الله ابن كثير يقول أنه كما أوجبه عليهم أي صيام قبل يبلغكم كسيبا أباسوكا فقد أوجبه على قبل يبلغكم كسيبا فقد أوجبه على من قبلهم يقول لك نقوا وكواسوكا فلهم فيه أسوة twina ekyokulabirako liyajitahida haula fi adai alfara'id abagamba bano abali ku mulembe guno banyiikire okutuukiriza oteeka akumala mimma fa'alahu ulaika okusinga nga buli bakola ki fetunoonya mirimu bali gye bakola tulabe tugikola naye nga enkola yeekola ki yawukana likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja buli omu bamuteerawo enkola ey'enjawulo newakubadde nga enzikiriza yaffe ki tusaba Allah subhanahu wa ta'ala nkakasa tulina kyetugjemuko afazaali okujjako oli nga tabadde mu class naye abaddeko ate era mukkirize mbajjukize mbategeeze programu yaffe eno gyemulaba beerako ku Facebook page yaffe eya Global Television otekawo Global Television -GTV nolabako logo yaffe gyolaba ku screen yaffe awo logo yaffe gyetukozesa ku Facebook page yaffe ate era ali ku YouTube otekamu Bilal Television the same logo bajja kugiraba nga yeriko emisimu gino gyetukiteeka ate gwatasobodde gisanga eno ne bannaffe ab'ebweru babeerabeerako okwo nabo ne balaba ne bayiga alhamdulillah nam kkiriza seeka tusiibuliraawo akadde tusimayiga kakutima ye tujja kukuza nsiibula bannaye nga mbagamba nti okusiiba ibaada ya kitiibwa nnyo Allah gitulalikako ffe gabinjalika kuba tusooka olw'ensonga nti erimu birungi bingi era erina empeera nyingi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala n'olwekyo tugyettanire ate tufube okulaba nga tusiibanga Allah walagira tusiibanga omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bwayigiriza tugoberere enjigiriza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam tulyoke tufune mu kusiiba kwaffe era twewale okukola ekintu kyonna nga tutambuliza ku njigiriza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kkiriza nkwebaze gwe nawe nakkiriza tutambula ffenna olunaku olwaliro si kyangu omuntu kutuulawo essaawa yonnamba nogamba nti kandaye program eno olaba band special naye wabula okujjako eriyo yanoonya okumanya nanoonya okubeera nga ategeera nanoonya okubeera nga yogera ku busiraamu bwe ate ayongera okubeera nti abuganyulwamu bingi bikyajja emirama mingi nnyo gyetukyaleeta mwezi mulamba biidhinillah tusaba Allah atuwa amaanyi atuwa obulamu atuwe n'obusobozi bwonna obwa buli mbeera yonna tusobole okubeera nga tubatuusaako emisumu gino eno n'emirama gino eno wabula mbajjukiza programu zaffe zino zibeerawo ku mitimbagano gyaffe mutimbagano gwa Global Television ku Facebook Global Television -GTV kyotekamu ku Facebook ate era ku Bilal Television ku YouTube emisumu gino osobola okubeera nga ogisangayo
mbadde mu lusinkana lwaliro okutuusako pulogulaamu eno. Ntumira mwenna mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ababaddeko nga mwekkaanya era nga mulaba pulogulaamu eno okuba lwebeerako mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Mukkirize bali Nadia Muhammad ku kamera, ate era mukkirize tusinkana omulundi omulala ng'era tuyigiriza n'okumanya obusiraamu bwaffe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.